Enkya ya leero abaka ba NRM bakedde maka goba Pulezidenti Entebbe okusisinkana mukama waabwe Pulezidenti Museveni bateese ku nsonga z'ekibiina. Ekimu ku babaka bano kye bategeezeddwa ekirina okuteesebwako ya alipoota ekwatagana n'emigozo banaegyaliwo mu kamyufu k'ekibiina mu 2010 eyafulumizibwa mu Juni w'omwaka guno. Abantu 40 ababaka ba Palamenti bali ku independent ticket. Kino kyava mu primaries obutaba nungi. Kati ku luno akakiiko kano kaleese ripooti gye tugenda okwogerako olunaku lwa leero. Tulabe kiki ekirungi tukiyise bakitwale mu seeke seeke kiteeketeeke wetunaba tugenze mu conference national conference nambole tulabe nga tukirisa mu conference eyo kikole wonna obululu obw'enkumi bbiri mu kumi tebwagenda bulungi wabeera mu violence wabeeramu ebizibu bingi katwagala this time round nti obululu bugende bulungi kati abantu bonna abeetaba mu bululu bwa primaries bwa NRM babeere bakakamu. Abamu ku babaka betwogeddeko nabo nga tebannagenda Ntebe bategeeza nti waliwo emivuyo egyali mu alegisita oba ekitabo ekiwandiikibwamu abalonzi kya NRM nga baagala kigonjoolwe. Ate nno ekikulu kwe kulaba nti betugenda okwogerako ebikwata ku NRM primaries ezaaliwo ezaaliko omuvuyo mungi. Tusaba tutegeke bulungi era basiki ekyo. Abasinga obungi ndowooza bayinza okuvaamu ne bagenda nga independent ekitagenda kuyamba kibiina kyaffe. Kati twa recommendinga NRM ng'ekibiina kati register yo secretary general na tujireke tukole endala tukole mpya. Abaka abala bagana emirimu gya ssaabawandiisi w'ekibiina Amama Mbabazi girambikibwe bulungi kubanga alipoota emunenya ku mivuyo egyaliwo mu kamyufu ka NRM mu 2010. Kye nsuubidde okulaba kwe kulaba nga omukulu Right Honorable Mbabazi abuulira bana NRM nti kati akomyewo nga sekretary general w'ekibiina kyaffe atuyambe okuzimba ekibiina. Kye twazuula twasanga nti ofiisi ya sekretary general yaleeta obuvuyo obungi mu bululu obw'okulonda mu kulonda okwa primaries. Abaka bagamba nti bino byonna bigendereddwamu okulaba ng'akalulu ka 2016 tekabaamu mivuyo mu kibiina.